Ebintu bemalizo bitekayo? Mbiteddeyo. N'obizingako bulungi nnyo. Saagala bibe nga bisaasaanye. Mbiteddeyo. Kiki ekyo ky'okukusa? Kati okuva n'olwaleero nze ngenda ogikutereka. Lwaki anti? Lwaki? Sendo maize nakutaddemu. Sibo nkyakubanja. Nkyakubanja 2,250,000 ozimanyi. Iwali ozikutteko? Nazikutaddemu neno passport gy'olaba. Ticket. Visa, empapula z'obadde otambuza eyo gy'obaddenga, sente zange. So zirina okuggwayo. Senga yaddangambye ngitereke. Senga? Nze tonyumiza bya senga byo, nze ngiyina. Okitegedde? Si. Buli sente gy'onaakolanga, olina okunsasula. Kale anti. Ate buli lunaku. Badde mmanyi ate oba we naakola gw'ojja okunsasula nga ze nfuna nga nkutoolera. Aha, buli z'onaakolanga. Buli z'onaakolanga. Buli z'onaakolanga ngenda banzi wandiika muno mu kitabo. Okitegedde? Olunaku njagala ddira mu 10. Ate ddira mu byebiki? Ojja bitegeera bwe tofaayo. Olunaku njagala ddira mu 10. Mmeka? 10. Ngenda banzi wandiika muno mpaka we zinaggwayo. Ojja kubiyiga. Buli kimu kijja kutambula bulungi. Kale anti. Naye bwe busawo sibwagala wano ojja kunziba. Sisobola kubanja siri mubbi. Ati bwagala nge sibwagala. Bw'obanga ojja wano okukola nze sikwagala na busawo. Kale anti. Shia, tonera nikiriza. Naye anti. Gundi. Tompita anti. Nza kulira bekikabe kyewamu. Munange nze mama. Nzani? Mama. Mbu anti. Shia. Kwata. Tandikira wano. Njagala obere ngoli mchamufu. Omanyi oba mchamufu buli kimu kitambula. Ono soda. Obadde ki? Kugambye nywa. Anti. Ngenda kunywa naye Justin ndibuuzo oba soda oba mazzi. Oleko ina ky'onoonya. Nze kugambye nnyo njagala obere ng'oli mukyamufu mu bwongo. Ng'otegeera bulungi. Kale mama. Yangu, buno busawo nabuganye. Shia. Oba nsumululireko. Gundi sumulula onaayigaddi. Simanyi mbadde sibimanyi. Onaayigaddi. Nyamuntu yo. Ate tebiyiika nako nkabala. Bannange. Tolowooza nti nowakasasudde. Nkaje mu fridge. Anti nkugambye osumireko n'ogaana. Si gwa nti wona akagiwanja kabala. Gundi guno omwenge gw'onywedde ngenda gubala. Okitegeera? Kale anti. Naganye anti, si nze anti. Kale mama bansonyiwe. Ono obootya. Ate wona akola byenjagala awo tujja kukwatagana. Tolowooza nti nkuwadde gwa bwereere. Ogwo omwenge gw'onywedde nnina ogubala. Anti nze sinywa omwenge. Kati engeri gy'oba kuleese eno. Olina okunywa omwenge. Nze nkugaye buli kimu ekyange kitambula okyamuse. Eri ffe tetunywa mwenge. Ani eri kati oze eno. Omaze n'okitereeza. Ojja kunfunamu obuzibu. Nsisobola kuyita. Tandika. Nkagala kaweddemu nga kakalu. Ate ogambye guno omwenge. Ate buzibu ki? Fala kunywa tubaawo. Amutusinga ki? Njaba sibitegeera bulungi. Ojja bitegeera. Nyinza okugwa wano eno. Bakuleese wange tandika okunywa omwenge nga nkugambye. Kwata. Gundi nywa. Ate nkaagala kakalu. Naye nga bikaawa. Ojja mmanyira. Bweyogeza mbu bikaawa. Omala obumanyira nga bukuba wali bucupa ku bucupa. Mmwe. Temuli wangu. Kuba bucupa. Gundi nywa. Ye mama ngenda nywa. Ate girango oyanguwa. Abantu banaatera okuyanguwa. Bantu ki oba? Obadde ki? Mumalemu. Nakuliisa bijanjaalo mpiso. Ono tannansasula ono ndabika mukyamabanja. Kamulindi. Onywa, katambula. Bijja kutambula. Mama wange anzise, mama anzise. Oli kuki? Tewali, bade nsaba mukama akuumi. Naye singa wange, singa wange. Mm.
sesema. To sesema. Ntisako gena ko mchigu. Ngola gawo. Kale gufuke mumu nte wo mwatogeza. Ojja kunfuna mu buzibu. Nkuwe kagundi echupe ganye omukaya kuganye. Kati echo okimalamu. Na kino kicho. Nze nagabe buli kyo. Naye olayika olina kyonoonyako. Nagabe buli kimu kijja kutambula bulungi. Bw'ogimalamu eyo, ng'onywa n'eno. Bannange! Omaze n'ojja? Kawaiyo? Fine. Bane obuze nnyo naawe. Anze mbaawo wano mu kayembe kange. Akasente kabula. Naye ng'onda bw'otya. Bannange ate wakikubye lwa. Nda bw'otya. Teka tulabe? Tekanaba budde bukyali naawe. Era omukazi obufumbo naawe kyanoonya akayembe. Okayembe okagazaki? Musajja mulese naye tubuddeyo tuyombye. Kyogamba nkutereze. Oba oyinayo kyolina kiyembe. Tofaayo. Ngenda bikolako. Naye nga pakiwe diwose ekyogira kitwala. Kyogenda leero okwasaganya? Pakiwe. Mbadde mmanyi leero. Andi wakiwe diwose naawe nga buli. Kwata. Goodbye. Ganzu no. Bana. Naye wana gwegwe. Soko mbulire chichi. Ombuse yako. Amasimo gakubo gakubo gakuba. Ogena ko yakuchiwa. Emba chiwai. Ne toto tabula wanditandikide wa. Wa mama. Naye gwe. Ate chichi. Ah ah nde kanze kantu le wana. Ate kuchi. He? Mpe change, mpe change. Ate na wogena kunze za mbibozi. Nganze muna uwo. Expo. Bazungu kwetega. Na kuzi gile wali ya bazungu. Ante jenada, jenari. Mba kusente. Sente si, omanyaka sawo kano ntambu. Taina sente. Oye mbola banze muziki. Mpana gay. Ha ha ha. Mwogedde kukata akuyisa kata abadanga nyo kujja ngagana chanze bado nja kubira woluye mvudayo nga tuyombye akuyisa oyo msajja obula amanyira yero nga muze muli bako yate tufulumye yo babiri akusisa kumulya yabadanga nye kiro ekiro kyona twabiyombedde mu soko mpejo kunywa chyange kana we ogena kunywa chi bimanyi bimanyi baka kawayi kaganya ko akatabudde nakasusiza atandikide oda pebinyo Gwe nze bampe wine. Soko liendeko ne wine, soko liendeko. Kata. Emini mwatamza bulungi. Bananga. Mama afunye omusajja omulala. Yali yesije mu kiyumbo oyo gwolaba nga mugamba ave mu kiyumba je tukole sent. Sebo kibadde kinanye okujja. Sitali ko pressure. Ate we kibe ekyo mbasigenda kukirira. Nengo olyoti. Teyande tanga maid na pamba maid ate wa maid. Mama, mwana go tutuzisa muono. Gwe yetegere. Bano to balaba bebambadde. Bibete bibera mumuno mugundi ya lukayembeka na nganyo busawo sawo obwo wamagendo chuse awunya nokuwunya wado kajadi endo chuse ni mekajadi chusa katete igeno funa lo butete yo babatandikibwamu atenga atunula asobedde ana abatiya yi atenda ntira weta lachi kana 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 kola tu Tetwajja wetu tyo. Ajakola. Sabo nkawadde ekigunde ekibalasi kino. Aha. Onyo kagamba. Mama nya bonera bila. Mama mpaye wine. Nogana nyo wine. Nawe bosa ye mangu wine. Nze zino manye ze sina bikele. Ojuke ali we na nywe bikele mwana gwe. Kwa gamba mwawezeza lero ne weza. Lero za weza. Wine yange bom. Eno kata ajaji. Onaji mara. Kwa kazini yange jilete mwana. Kata. Kata mubanja. Mama. Wali tani kide kuchine chivala siwo. Kata abida tani zo buta biswa bola. Ona nina ina musa desu tuwele se autu nga fama. Mpa foka sini ya kutiteke wani. Kika na kayumbi kwa wado ubidako. Kata. Sakara we mamate. Sakara udemu mtu ya gundi. Kika na kayembe. Hii. Kato. Kika kasa jare se kachi. Meka jadidi. Njaka na uwele nga imbeya. Iyi ngoja kategira. Kata. Mbake manye ndio tuzuke na mukayembe kenyi. Sagala we simbe kubya mu badotya. Njagala otu. Kata soko je. Kakana. Eh mama. Mama wada. Tukana kola ngabulijo. Yi, mukimbo. Na yango banja.
Twaze mu meeting ya bufumbo.
kwaze mwede ya mufumbu. Nilaanji wala wakutubela mwuzika. Kate mwukula wa ya samia bakali manumbu, sima nyo uli mufumbu. Ibu sija kutiaga. Tuina mwana, tuina na mwana. Asuja mwaka hibi tuwa na mwana, tuwa na mwana. Hii, latewa mfawa ni ya na kunyumiza. Na mwana batana. Mshitigiri, unokuwebe ni damu, katu unokuwebo, sida bo, sida. Hii, wadebi sato wa yamba debi ni vya londa londa. Sima ya wajena chukuba mkambu. Sati mchala mwenye chumpe Uganda. Ati rosiri wale unchangu mea mchala u. Kichina machiki. Kuchuma kuchuma meche chiribichi. Ata ati chumama, chumama chuba jihuba ufogu Uganda. Uja gana ni habi kongo li. Bachuba ubati kasuli yangu yako kati bikongo lio mama chugamba chikoro kumba ndo chisusi amatoke gaga chinakuulira ni chituguba motulari chinawe zindalawe wenye nyamu ya wenye zina zina tuvewa no ya kalamuli mula ke mumba babe banange bakola we bati chusa chuse chuse ni mutusi chuse chi omlabye katao leba nangezo yomsajja angamba chusi sebali echo kata za nawe chigenda twaula ate we kwa manyaba wala nkulaba ne tuba tuli mu supermarket otambula otunulira abawala abe bantu nulira kwa kama nira wano eh ebebere wana mugere ebike bajja dino sanyu ngenda kutwali yako maremwe chieto ndiye twali ebike bawoche mu naye mulindeko Fetch kwenye zaidi. Bana abantu ba watu wamewaya ziseko. Badi mazema. Badi ya redi hosi. Bii. Tuju kwa kuina sisi. Mchala mungaga. Kata. No mwana abadi. Uri mushiru. Uwaje juu kwa taka uba waje. Uwe mshubora. Rabanti chipasi. Na ati zekata ya tama. Mkuano mkuano na kora chi. Watama. Ya iye. Kwa baba wala. Muda baba sadi wakuba wakazi leba. Olo zangu nywe na mwerele. Kani mbasaba, tukole mwe tuti. Mugenda sigara wange te munu mwere wa mama ndo za umu nasomola. Ulijanda wa stakde, mnaheza wenyechike. Kata, kata. Munu wa mugambe. Mambo yile, tuntu chota la mama venga wano. Jetu gumi ya mugambe. Mugambe soka andave, gumi. Ochila mwesho. Agenda kula wa mkwano. Tuita wabisa tuchi kumi. Haa, lukumi. Lukumi. Yeye atandika dio pangiwa abakazi abasajja abakazi. Lukumi mutuwe rako ne bed space. Oni na mutiru wadde. Bongo wabuleka wakacha dongo. Twagenda. Lukwango badirira wati. Twala. Ne chibigula. Ne chikratse cheche chibina. Ne chikola kyo okubina. Ne leta muzona akozisa dio. Yanga bise ngwala bachikute. Bachikutimba. Nje nkubuda. Ba musanze yagenze kuchikuba ne yetegera ku musirikale. Tewa chibaka itaka yeye. Yeye, kuburi na chetwala. Wedi nda jitu koma tunyo. Chikiriza mba na ijeri ya boka. Wanji. Chatu baba. Chatu kata kuburi. Mwana nyo. Mwanyumize vifu. Toku wata kumwana wala mama. Chichi. Engaro zi tingana. Usinjaku kumwa. Njaku wajite weko mako. Shira mze siku tegira. Eh, wana tatuli mbele sipesi tuimuka yembe. Tuwa muziki. Onalise ya tusabula. Ndaka namba kubo mne mwino kuzina. Sabule sirika, onumana mwa. Muna njinya kuwina. Nwa, zeta yu. Obino kwa gazaji. Obino kwa gazaji. Mbata ngamba kakumi. Awa mba ngamba nina. Awa mba ngamba toina kabina. Toina. Awa ngamba. Bale te mwongera bi mbye shogete. Mbye mbedi spesa. Mwade wakaji, wano wakani deka. Mama. Mbeka towe babela mwikastanyo. Ama teka kawe ndori, teka kutu kube ndori towe. Wetu ali mukaimbe kati nagawa. Kata ya kabu ya zembe teka kuku nani tu abimani sembe la wano bana injagala kati embozi injagale vere ntono omuziki kubere mchi panya bintubi avandi binobiono omuziki injagala kubere mungi kati abika kajagwari kazi ate binobibi nyo ono yesu njagale chindu jino chikube bana muli rode usude sude Gamba kata kata, msunde Mugai kata kata Nenda tuina gambani Mama mama Omuziki kwa mama magwangi Saudi uo Gamba mama kata Mama mama Munonyawa kubina Mwana kwa kato jakubo muziki Mkwana tolu Kati nkushaba toda
Nenda kukuba na ye mushure wano. Tati mainti mkata ya mwenda ze sijagadde. Kati mushure. Kata na mama kubanja. Kwa muziki nga baba banja. Mama katukuba muziki vambi tu bya mama. Tetuanze ku mukolo gwa mama nya. Nteka yo. Teka yo. Kati shure bana ye shura yo mwe. Bani ti kata wewe simweke bila kono mwana. Ah ah. Nze wendi. Kande kaya muziki guo ulile wana. Pasitane eze kato ya mlawe genja kumura mwana. Are you ready? Nze mwana baba mwana.